ndi mochala bonya Masaka enzalwa e Masaka eyazalibwa e Masaka patikira December bwe nene Masaka leo kulia tena na ilengo zai wanya kakala misali nyeme muso I am almost everywhere so nga owana ayagala ekwanga lye okula okulo nonya ze mkwati zako where can I help especially after God has built a platform that I think I shouldn't put to west kostoli mulukanda okay ngo omwana eyazalibwa mu butu ate nga ndine mu maokola kubanze banzala sembabule naye nga nakulirako olwengo nakulira mu kukola Masaka the city now so natula ne ngamba nkwatizaako ntya nange kampala nyinza obutamusobola oba kyenkoze ekikoze kiyinza okubeera kukiise ku tivi anyinza okwaniraku abantu bekwatizaako Truman Foundation the Smile Nakazibwe Foundation naye ewaka gyemba kinnumiriza because at the end of the day ejenja okuddamu emirimu gyange ekyo nakiwedde so nafuna idea ne ngamba bali Masaka be bantu abenyumiriza mu nsibuko yaabwe buli wamu buli gyabeera kugula ng'ategeeza ensi tende muna Masaka tekimatarenga oba batugamba tulina amaalu oba ki ffe tetugalaba nga maalu tulaba ng'ekintu ekirabe nnyo it is our culture traditions and the things that make us special created up when we say Chetuba. Masaka, Greater Masaka is Chifo Chinene, Chichenine, Yadi Masaka Nene, Kuturuamu, Nefuliwa, District Mwenda, Okuli Masaka, the city now, Okuli Mukomansimbi, Okuli Sembabule, Okuli Karungu, Okuli Rakai, Okuli Kalangala, Okuli Luengo, Nidiantoni. Chotera, yes, Chotera. So abantu abo bangi community yotusaba kuleka kwogera kukoma kwogera bwogezi abakulembeze baffe bakola mulimu gwatendo nnyo mu bitundu byabwe kye basinziira naye nze naawe tukimanyi nti w'okwatizaako tolina ky'okosa oba kitono kitya oba kitya obeera okozeewo ekyenjawulo so bwe nalowooza ekintu ekyo okuleeta community y'abantu bannamasaka abayitiri babesidde ebitundu eby'enjawulo nga ne wano mu Kampala akulira ekibuga ekikulu omulodi w'e Masaka naye was at use of kola ekintu eky'enjawulo kyamaanyi so nabulirako abantu abamu era abamu ne bakkirizikanya nange mu ki kino tusobola okukikola ne tutuuma the Greater Masaka Fete lwaki tuma fete mu luganda kubanga kijja twawira nyo nga twagala tukuŋŋaane tumanyagane nti munnamasaka ali mu kikuubo bwengera ne muwagira anaze munnamasaka byonna byafunye ayinza okubaako kyazaayo ewaka abamu omusitufuna mukisa kunzaayo naye bw'ojja n'otweka takeno mufeete kinyume gitunaasisinkana aka kasente kkotadde akato ate tukyakazaayo waka kululwo ne kuluwange se tulowooza nga kijjakukola amakulu bat lwopatuli bangi tetwayagala kugwera Masaka fena etugamba ab'ekampala tuleme kubatindiza ggendo kubanga wakati waba wala naye emirimu mingi lunaku tubeera tupatikana so ffe tukuŋŋaane e Kampala wali ku Lugogo cricket we chose Lugogo because we are a big community. Tukatukuŋŋaane e Lugogo ate we tumala e Lugogo nga 17 September tugende e Masaka weekend ettako nga 14 September ate tulabe bannaffe abawangalira mu city ne mu districts ziri endala nga 24 omwezi ogugwekumu ogwa September. Ssente ezinaavaamu twali tuteeseza oba twateesa tuyambeko ku kibuga kyaffe ekipya Masaka ku nsonga eya kasasiro kubanga kasasiro yekyali bwe tuteeka dustbin ku streets ez'enjawulo nti oli abadde akaluzibwa okutwala dustbin ku street eri eya Elgin ng'ate yali eno wansi ku Mukoto street ajja kukola ki nga dustbin eri ku Mukoto street ajja kuba afunye dustbin emuli okumpi asengulika ekigere katono akiteeke kasasiro amuteeke wali ate bananyini ekibuga bajje bamukuŋŋaanye bamutwale yona yona gye bamudispose nya off twalowooza nandi ku bantu b'e Kalanga kubizimba balina ekizibu kya kabuyonjo tugamba tujja kuzimbayo kabuyonjo naye ng'enteekateeka eri nti omukolo guno gugatalina Uganda kujja ku ani bannamasaka kujja kuba kwa buli mwaka era nga tulekuba tubategeeza nti nga buli mwaka tulondayo ekitundu oba Sembabule oba Kalungu ne twebuuza ku bakulembeze baayo nti obuzibu bwammwe buli wa tuyinza kubayambako tutya era mwetaaga ki so that is in general bannamasaka kumanyagana n'omanya nti nayagala dde okulaba Lord Mayor kkoza abawaffe Kalungu naye okugenda ku City Hall musisinkane emisoso mingi bwensisinkane Lugogo nga kyali so mwona okuzuula mwekagambo kanyemugambeeyakankuguzeeko munnamasaka munaani
ensonga yange nenyisaawo nayagala okusisinkana katukeze hamu kaniende ku Fete osanga nabayonga proud una Masaka nayagala okusisinkana gundi so we are creating a community as the world okukwatagana ate ne solving our problems as and when they come tweyansisa netwafuna abantu bangi abajja nebatuwegatako okulaba eno because I kitwalanga national cause okwata community newegigatta wamu ne baako ekyokugaso kyenkola. So NTV Uganda and Spark TV bajja okutuwegatako netubeera ne CBS nebatuwegatako netubeera ne UBC National Broadcaster netuwegatako Bukete, all of our new vision group through there, Bukete TV, Bukete Farmer, and Bukete the paper, Matwekatako, UPL, Bajakubayo, Neyavi, Benga. Yes, spread your hope to Emma Saka, Tulinayo, Nayo, Tiamakonia. So, Tulos at Mija Tiamakokunga, and Namasaka, actually, when Lava Namasaka Joy, and this is when Namasaka and Yazari Wamasaka Yuka. Ayazari Wamasaka to Quetta. Jajaonga we Masaka ni nga kububa. Mama uya gene na kusali wana na kuli Masaka. Uya ina kala nila kuna wasomera yeti na masomera agama nila kasasa. Masaka SS, Aga Khan, tuna Gajitovu. So many huge schools, Agaza, Alabala, Banji, the Gabamodi, my two, they are now. Bantu panine yuma abitima, mwenye tuwa la tuwele na mwe. Tuina ava kulila yemi umuchawe, tuina ava wasayu, tuina bantu banji. So kenu kwa sanganga, everybody ya inaka kwate kwa Masaka. Era twagala tujje ebini olabanga onoonyeza kakwateko wekali mutewali at least when you're a fan of Faridah come and join us on that day 17th of September the Gogo Cricket Oval and on the 24th of September Masaka Recreation Grounds tweyanzisa nnyo katika tuomusa basponsors baffe abalungi sente ezinaavaamu twali tuteeseza oba twateesa tuyambeko ku kibuga kyaffe ekipya Masaka okunsonga eya kasasiro kubanga kasasiro yekyali bwe tuteeka dustbin ku streets ez'enjawulo nti oli abadde akaluzibwa okutwala dustbin ku street eri eya Elgin ng'ate yali eno wansi ku Bukoto street ajja kukola ki nga dustbin eri ku Bukoto street ajja kuba afunye dustbin emuli okumpi asambulika ekigere katono akiteeke kasasiro amuteeke wali ate bananyini kibuga bajje bamukunganye bamutwale yona yona gye bamudispose nya off twalowoozera ne ku bantu be kalana kubizimba balina ekizibu kya kabuyonjo tugamba tujja kuzimbayo kabuyonjo naye ng'enteekateeka eri nti omukolo guno gugatalina uganda kuja kuamimba na Masaka kuja kuba kwa buli mwaka era nga tulekuba tubategeeza nti nga buli mwaka tulondayo ekitundu oba sembabule oba kalungu netwebuuza ku bakulembeze baayo nti obuzibu bwamwe buliwa tuyinza kubayambako tutya era mwetaagaki. So that is in general, but Namasaka Kumanyakana? Insonga, Nkuru, what it do? You could have to go back assassin on Masaka, or Moose City, Nichibuke, Masaka, Moose City. This is where we get a cassassin of Fenatu Yumani, in what days from Cassassin of Fenatu Zimani. Katuru Tuluana, or Goba in what days, not what to ask is that Kim, Abantu Bafe, if you took a Nakuma, Mani Gafu, Nagona get so good of one that tumuwa mukimanyi bulungi okoparatinga mu Buganda otekeddwa okubanga ovaawa bannayuganda abasinga abaganda basinga bakimanyi balo bakimanyi nti Buganda buvaawa era nenesuubi nti tebujja maaso eyo njagala tusayinire oba tuteeke ekinku mukundagaano ne Faridah nti oboolyawo ne bwe tuliba tetuli mu zi offices aba naye ng'ekifete ng'eno konsati ng'eno bwebezze abali baawo basobola okugiimplimentinga nebanga egenda mu maaso anga Faridah atuwadde omulimu okutegeka oba okumakinga sure nti buli kimu ekikwatagana ku event eno nga 17 nenga 24 kigenda bulungi olunaku olwo nti abantu bajja kujja banyumirwe tibajja kufuna experience ya amaani nga tusazeewo okwegatira wamu ne Faridah n'ekibiina kye okuwagira gweta Masaka ku nsonga ya kasasiro nga bwe tumanyiddwa ennyo tujja kuza obulambuluka nnaku na buli wamu kyekitubeezaawo nga kampuni ate kyekituwagaza ennyo okukolagana n'abantu abamu okusingira ddala nga kintu kigenda kukola amakulu ate nga kigenda kuddizaayo abantu baffe abaabulijjo. So ekintu kya kasasiro kifuukira ddala ddala ekizibu bwe tuba nga tetukikoze ekintu tukimanejinze bulungi nti bw'olaba nti Nakazibwe asitudde
abamani neba nagamba nti tugende tukole ensonga ya kasasiro e Masaka ngatagamba nti nomu akukujja tujanoonya ekibaya kitukwatako ekintu kirungi nnyo era nebaliza ddala ddala Nakazibwe okukitandikawo